Aba NUP, aba ekibiina ekya National Unity Platform, bavudde ne bategeeza nti bagenda kuba batuula olunaku lwa Mande, olunaku lwa Bbalaza, enkya, balabe oba batwala NRM n'akakiiko k'ebyokulonda mu kkooti nga bawakanya ebyava mu kulonda ekayunga. Bagamba nti bagenda kuba batuula olunaku olw'enkya, balabe oba batwala NRM n'akakiiko k'ebyokulonda mu kkooti. Nga bakimanyi nti oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okuvaayo ne balangira Andrew Mwonge wa NRM, kandidati wa NRM, nga Ssentebe omujja wa LC5 wali eri ekayunga, ab'ekibiina ekya NUP baali sibamativu. Bavaayo ne bagamba nti NRM ebbye akalulu misana tuku ng'ensi yonna eraba, era abantu abasinga ekayunga baali basuubira nti Harriet Nakwedde ow'ekibiina ekya NUP yagenda okulangirirwa nga Ssentebe waabwe omujja owa LC5. Wabula ate kyabajja enviiri ku mutwe okuwulira nti Andrew Mwonge gwe balangiridde nga Ssentebe omujja. Aba NUP bagamba nti akalulu kalimu emivuyo mingi, nga bw'okimanyi nti abamu ku ba agents ba NUP bakwatibwa, abamu ku bamemba b'ekibiina bakwatibwa, n'abamu ku ba MP bakwatibwa ab'ekibiina ekya National Unity Platform mu kalulu k'ekayunga. So emivuyo gyonna egyo egibadde mu kulonda, egibaddewo mu campaign ekayunga, kikulagira nti kituufu ddala akalulu tekabadde ka mazima n'obwenkanya. Era y'ensonga lwaki bagamba nti bagenda kuba batuula olunaku olw'enkya, balabe oba batwala NRM n'akakiiko k'ebyokulonda mu kkooti nga bageza kuwakanya ebyo ebyava mu kulonda ekayunga. So tulinze olunaku olw'enkya aba NUP batuule, naye bagamba nti abasajja bano aba NRM babba akalulu, era ku lunaku lw'okulonda bavaayo ne batulaga obukakafu obulaga nti NRM akalulu yakabye. Bagamba nti bagenda kukeera ku makya saawa 12 basanga already ballot papers ziri mu ballot box nga bamaze okutikinga owa NRM Andrew Mwonge. Kikulagira ddala kituufu aba NRM akalulu bakabba. So bagamba nti olunaku olw'enkya bagenda kuba batuula balabe oba NRM n'akakiiko k'ebyokulonda babatwala mu kkooti kw'ebyo ebyava mu kalulu k'ekayunga. N'abantu b'ekayunga essaawa zino si bamativu, bagamba nti beewuunya Pulezidenti Museveni engeri gy'akolamu ebintu bye, era abantu abasinga bannayuganda abasinga bavudde ne bagamba nti byabakama akulira akakiiko k'ebyokulonda ne komiti yonna balina okulekulira, tebakyasobola kutwala mirimu gya gavumenti mu maaso, tebakyasobola kukola mirimu gy'abannayuganda. Byabakama yavaayo n'ategeeza nti akalulu k'ekayunga kikagenda okusinga mu byafaayo by'eggwanga erya Uganda okubeera free and fair, okubeera ak'emirembe, okubeera ak'amazima. Ne mu butuufu ddala ebyali mu kulonda kw'ekayunga mu campaign ne ku lunaku lw'okulonda kwennyini kikulagira nti byabakama byayogera byali bya bulimba. Naye bo aba NRM essaawa zino basanyufu, ab'ekibiina ekya NRM basanyufu, bakyagenda mu maaso n'okuselebratinga wali eri ekayunga oluvannyuma lwa Andrew Mwonge okulangirirwa nga Ssentebe omupya owa LC5 ey'ekayunga. Bakyagenda mu maaso n'okuselebratinga ab'ekibiina ekya NRM. Bo basanyufu ddala okulaba nti basobodde okuba NUP, basobodde okuwangula Harriet Nakwedde akalulu wali eri ekayunga. The Buzz yuji nafe wetu chaleko laba ntukutusa ko updates zona. Tuva ako mwena abamazo kusubscribinga. Mwebale nyo mwena abata naba kusubscribinga. Ngena wajukiza nti musubscribinge. Mwenyengene kwa deka notification. Au chivasobozo so kufuna updates zona. One of the Buzz yuji mu entertainment, current events, and sports.